وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبارك الله سبحانه وتعالى برغاندا شات ودي شينغرا شوغرامو تمسابا أسوك ساسان بيغاني منين بي كوشو نبوة في محمد صلى الله عليه وسلم بلا منا برغاندا ببتيبوا tutizokole emirimu emirungi naddala omwezi guno gwe tulimu ogwa Dhulhajj ennaku zino ekkumi tutize okwenyagira kukola buli kalimu konna katumanyi akalungi kubanga empeera oweekitiibwa Allah subhanahu wataala azikubisaamu era tugwanidde tukimanyi nti enkya tugenda sisinkana omutonzi waffe Allah subhanahu wataala era buli muntu yenna musinga okumirimu gye yegigenda okumweyimirira nolwekyo tusabe Allah subhanahu wataala akkiriza okutabanako afate tunyiikira okukola nga tugoberwa mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Omulundi ogwayita tuzze tulaba kubimu kubingira mu mulyango gw'okulongoseza baganda baffe abafu twalaba omutwe ogugamba aljulusu inda almuhtadiri okutuula awali omuntu ono ali mu kaseera akasembayo lidilalatihi ala alkhayri ng'otuulawo kumulaga bulungi kitukakatako kikakatako abooluganda okubeera nga oba olina muganda wo mukwano gwo gwotwala nti wabbeeyi era bwa mugaso gy'oli okubanga bw'atuuka mu kaseera akasembayo okumubeererawo obeereko waali otuuleko waali paka lwanasse ogusembayo naye ng'ekigendererwa kumulaga kumulagira kukola bulungi gamba okumujjukiza eswala eba etuuse omujjukize omuzukusaasaale omuyambeko oba okumukwatirako ayinza okuba oli takyasobola kufuna wuzu okumufunyisa wuzu baba takyasobola kufuna wuzu wakadhalika basobola kufuna wuzu okumutamamisa wakadhalika okumujjukiza Allah subhanahu wataala n'okubeera ng'ava ku mbozi zedduniya wakadhalika okumujjukiza okusaasira kwa Allah subhanahu wataala n'okubeera nga omanya ani ateekeddwa okuyingirayo amulambule naani ateekeddwa kuyingirayo ebiseera ebisinga baganda baffe abalwadde bayingirirwa abantu abatali balungi ne babatiisa ne babajja ku mulamwa abamu bayinza okubeera nga babatwala babajja ku mulamwa nga babayisa mu mulyango gwakugwa mu shiriki oba bukafiiri twalaba ekyafaayo kya Abu Talibi nti emikwano egyaliwo egyamwira omubiri ng'ogyeko mbaka sallallahu alaihi wasallam gyali mikwano mibi era mikyamu nabbi gyakomanga okumulamira ayogera ekigambo kya laa ilaha illallah kyaba asembyayo nga bano bamukaaga kanga bamutiisa nga muteerawo embeera oyagala kuva ku nkola ya bwajjajja oyagala kuva ku nkola ya Abdul Muttalib bwatyo n'afundikira nga alemeddwa kwogera ekigambo bw'obanga obaddewo nga aliwo okulabira omulwadde ono ali mu kaseera akasembayo omusobola okumanya nti ono mukkiriza okugenda eri omulwadde ono simukkiriza waliwo oluusi ojja kukkiriza omulwadde agende eri omufu agende eri omuganda waffe ali mu kaseera akasembayo mu kifo ky'okumujjukiza ekigambo ekirungi ekya la ilaha illallah atandike mubuuza kyapa kyapa kyokka ng'omuntu ali mu kaseera akasembayo afundikire nga fekyo ogamba la ilaha illallah afundikire abuuza ekyapa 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 nene ebifaragana bwe bityo nolwekyo kyandibadde kirungi baganda bange naddala omuntu ono ali mu kaseera akasembayo ng'amuliko mukwano gwe ng'amwagala era nga musanyusa kubanga omulwadde ono atuuka okuva mulamu ensi nga mumativu era nga musanyufu olwa okwewaayo kwa muganda kwabayiwaddeyo era kyandiba kirungi okumwesambya baatamwa beyenyinyala nga abadde tebakwatagana ku bulamu bw'ensi nga bw'anaabeera bayinza okubeera nga amwongera obusungu era kyandibadde kirungi omuntu ono abeerawo awali omulwadde nga mukazi nga mukyala oba musajja mukkiriza nga enzikiriza ennamu nga tasobola kukkiriza mulwadde ono bwekibaki kubeera nga azanyira mukadde ke akasembayo oba okakoleramu ensobi kubanga mukimanyi omulabe shaitaani tazikiza paka lwosi ogusembayo akola butaweera ng'ayagala otujja ku mulamwa paka lwosi ogusembayo nekyo baganda bange twalaba ebyokulabirako bingi ku nsonga eyo okulambulako mbaka sallallahu alaihi wasallama ng'agenze eri omuvubuka amulabulire ekirungi okulambulako nabbi n'okubeera ne taata we okutuula naye lidalalatihi ala alkhayri
tulaba nti kirungi ekigambo ekirungi ekyasinze kye kigambo kya la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Nolwekyo bw'obanga olina maama wo, taata wo, mukwano gwo, owooluganda lwo akwenyumirizaamu, tomulekanga kaseera akasembayo. Tumanyi okuleka baganda baffe, tubalekera aboononefu webamala okufa ati ne tujja kusaawa esembayo, ne twagala oteekawo amateeka naye ng'omuntu yafudde mu nfa mbi nnyo. Wakadhalika tujja kulaba biki ebimugwanidwa aba afudde byateekeddwa okuba ng'akola. Lwaleero tugenda kwongerako omutwe ogwokubiri mu biyingira mu kulongooseza abaganda baffe abawafu. Ekyokubiri, tahsinu dhanni lmuhtadiri billahi ta'ala. Tahsinu dhanni lmuhtadiri billahi ta'ala. Omuntu ono almuhtadir muganda waffe ali mu kaseera akasembayo ateekeddwa okubeera nga yuhsinu dhanni billahi ta'ala, ng'alowooleza Allah subhanahu wa ta'ala bulungi. Ateekeddwa okuba ng'alowooleza Allah subhanahu wa ta'ala bulungi. Omubaka sallallahu alaihi wasallam yagamba, la yamutanna ahadukum, tafanga omu kummwe, tafanga mulamu bwensi omu kummwe, illa wa huwa yuhsin billahi dhanni, okujjako ng'alowooleza Allah subhanahu wa ta'ala bulungi. Ateekeddwa okuba nga Allah amulowooleza bulungi. N'ekiyingira mu kumulowooleza bulungi kwe kubanga akakasa nti ebirungi by'abadde akola byatakabanidde mu bulamu buno obw'ensi. Owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala tajja kumuvaamu agenda musasula empeera mu kaseera kakasembayo. Era ateekeddwa okuba nga asembeza okusaasira kwe n'obukwata mpola bujali n'okubeera nga yuhsinu bihi dhanni, alimu ekugamba nti kangende Allah namanya kyanankola wa hakadha wa innama ikidokangasenu billahi dhanni. Walidhalika hadisi ya Anas ibn Malik radiyallahu anhu agamba anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam dakhala ala shabin, ombaka sallallahu alayhi wa sallam yagenda okulambula omuvubuka wa huwa fil maut, naye omuvubuka ono yali mu kaseera kakasembayo akokufa. Faqala, ombaka sallallahu alayhi wa sallam namubuuza kaifa tajiduka, standiyo eriki mu kaseera kano, wawulira otya standiyo eriki mu kaseera kano. Qala, namugamba wallahi ya rasulallahi, nkulayira Allah mumbaka wa Allah, inni arju llaha, nze nina essuubi eri Allah subhanahu wa ta'ala, wa inni akhafu dhunubi, naye neyalekera nyo ebibonero ensobi zange amazambi gange ge mbadde ngwamu. Nina essuubi mu Allah subhanahu wa ta'ala nti ajja kunsonyiwa ensobi ze mbadde ngwamu, newankubadde nga ntya simanyi bwe namuseka namasuku, naye nga nina essuubi gyali amu n'okuba nga ntya amazambi gange. Faqala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ombaka sallallahu alayhi wa sallam namuddamu namugamba naddamu nagamba la yajitamiani fi qalbi abdin, ebintu biri ebyo tebisobola kukuŋŋaanya mu mutima gwa muddu. Okubanga alina essuubi mu Allah okumusonyiwa amu n'okubanga yalekera amazambi ge, ali baina alkhawfi warraja, wakati wokutya amazambi ge n'okusuubira Allah jalla waala okumusonyiwa. Agamba mbaka sallama la yajtamiani fi qalbi abdin, ebyo bibiri tebisobola kukuŋŋaanira mu mutima gwa muddu. Fi mithli hadha almawtin, mu kifo ekifanaganako bwe kiri, mu mbeera efanaganako bweti nga gyalimu, illa a'taahu llahu ma yarju, okujjako omuddu oyo Allah amuwa kyasuubira. Wa amanahu mima yakhaafu, ate n'amutaasa kyabadde yeeralikirira kyabadde atya. Nga bw'alina essuubi mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amuwa essuubi eryo ate n'amutaasa akabenje akayinza okuva mu nsobi ze. Mukimanyi teri muntu ku nsi kuno atuukiridde. Hadithi eyo sahihun, akhraja imamu Tirmidhi wa kadhalika ne imamu ibni maja. Sheikh Albani rahimahullah naji hasana nagamba hadithu sahih musahih sunan ibni maja wa kadhalika ni musahihi sunani Atirmidhi nagamba nti hadithi ntufu. Abujuliza wokubiri qala ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullah ibn Abbas agamba idha ra'aytum ar-rajula bil mawti, bwe mugendanga okulambula omulwadde oba muganda mmwe ne mumusanga ng'ali mu mbeera ejjuluko ey'okujjuluka okuva mu bulamu buno obw'ensi, fabashiruhu, mumulekerengayo ebintu ebisanyusa, mumulekerengayo amawulire ag'essanyu, mumulage okusaasira kwa Allah, mumulage obukwata mpola bwa Allah, mumujjukize jjana. Fabashiruhu, mumulekere amawulire ag'essanyu, liyalqa rabbahu
wahuwa hasanu dhannu bihi asikani Allah nga muloleza bulungi iwa idha kana hayyan atomu twabanga mulamu fakhawifuhu bi rabbihi azza wa jalla umutise nga Allah subhanahu wa ta'ala eyo ndaba ya Abdullah ibn Abbas ile kigambo kye omuntu abambula muno gwensa ino kubera nga wangaira mukutya okubanti Allah subhanahu wa ta'ala yakhudhu ba'dhata ayinza omuntu lako okufaki watu kila kabula tauba nga tanenenya nga tanetereza nga ine ebikyake ebikyaganya okutereera nono kyateekeddwa okubeera mu kutya kubanga okutya kuno kumuteekamu okubeera nga akola naye omuntu bwe yeeyibaala n'aba n'essuubi okukola kubeera kutono naye okutya kumuyambako okweteekateeka olugendo lwakola atya lwagendako n'abeera nga yeekabirako nayanguliza tawuba kubanga kimanyi sawe nallah mukola atya mukwatako wabula ati aba atuse mu kaseera ak'okujuluka tateekeddwa ate kubeera nnyo mu kutya atuke n'okuggwamu essuubi wabula ateekeddwa okubanga ate akulembeza janibu raja oludda lw'okubeera nga ayina essuubi maaso g'ekitiibwa Allah subhanahu wataala naddala abadde omukozi w'ebirungi nolwekyo Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma atugamba bwe mulabanga omuntu ng'ali mu kaseera akasemba mumusanyuse mumuleetera amuwirage essanyu mumuleetera essuubi ate bwe mubabanga mulamu mumutiisa Allah subhanahu wataala wakadhalika omuku amanyi ayitibwa Mu'tamar ibn Sulaiman qala agamba Mu'tamar ibn Sulaiman agamba qala abi inda mautihi Mu'tamar ibn Sulaiman agamba taata yangamba mukaseera kayali ajuluka mulamu ensi nga mukaseera akasembayo yangamba ya Mu'tamar wange Mu'tamar hadithni birukhasi nyumizaayoko mbulirayoko ku bintu ebisonyisa bintu Allah byatuddiramu mu ddiini yaffe nga muntu waba abibulidde bimuzaamu essuubi lwaki laalli alqa allaha wa ana ahsanu dhanni bihi obaolyawo nsikani allah nga muloleza buki bulungi lema kunyakira byakuntiisa butiisa nsinkane nga ndi mukutya nga nfeddemu essuubi wabula mbulirayo rukhas ze excuses allah byatuddiramu obaolyawo nsokola omusinkana nga nina essuubi mu allah wange subhanahu wataala nekibeera nga mina sunna betugenda eri baganda baffe abali mukaseera akokufa mubulamu tubaleetera rukhas tubasanyuse tubawembuzemu essuubi naddala abalongoofu amma almushirikuun abashiriku abadde aboononefu tubeera tubakubiriza kudda ku mulamwa mathalan abadde omulwadde nga twagambye okutuula waali okumulagira obulungi abadde mulamu nga asalako ebirevu bwotuulawo mugambe ekirevu tokikwatako mukendeeza amasulubu muyambeko omulongoose wahakatha ng'abeere ngaasiikana allah ng'ali mu kifaananyi ekiki ekirungi ayinza okuba bali tasaala mubulamu bwe atuse mu kaseera ak'okujuluka mukubiza okubeera ng'asaala n'ebirala bifaanagana bwe bityo kati mu kaseera bw'aba atuse mu ngeri emu kaseera k'okufa tuteekeddwa omumwekira ebyo allah byatuddiramu asobole okubeera nga yuhsinu dhanni billahi subhanahu wataala athari jajisa mu kitabu sharhi sunna ekya imamu albagawi athari gyetuba tusembyayo ya jabir ibn abdillah radiallahu anhu qala agamba samitu rasulallahi salallahu alaihi wasallam qabula wafatihi bithalathin nawino mbaka wallah salallahu alaihi wasallam nga tannafa ennaku ssatu yaqulu nga agamba la yamutanna ahadukum tekufa tekutuukanga kwomu kummwe illa wahuwa yuhsinu billahi dhan kujjako ng'alowoleza allah bulungi ng'ayina endowooza ennungi mwani mu allah subhanahu wataala wahuwa hadithu sa akhrajahu imamu muslim yayogera hadisi eyo amakulu okufa tekutuukamu kumfe nekututuukako nga kiri mu mbeera eyokubeera nga allah tumulowoleza buki bubi tumulowoleze bulungi nayebbanga tetumala nga tukyali balamu tubeere nga tuweyangaira ku kutya nga tukimanyi ti saawa yona yakhudhuna baghtatan atukwata kibwatukira nga tunalongoosa tunenenya okutya kuno kukuwaliriza okubeera ng'olongoosa n'okubeera ng'okola nolwekyo mulamwa gwaffe nti bwe tugenda awali omulwadde ali mu kaseera akasembayo tetumutiisa wabula tumuleetera bimuzaamu amaki amaanyi nga omuvubuka yagenda okulambula Omar nawe yamusanyusa mu kaseera akasembayo wakadhalika nga yagenda okulambula mama waffe Aisha radiallahu anha namusanyusa namulaga arukhasu ebirungi nga mugamba totya kufa
wali chino wali chino wali chino wahaka za nafu tani dokuwela mtalime kufanga mnyikavu era ateki dokuwanga yuhsini dhani billahi subhanahu wa ta'ala wafanga loza Allah bubi kuwanga muhadisi emu muhadisi lukudusi Allah subhanahu wa ta'ala ya gamba ana inda dhani abdi bi zembira mune ndoza mundu jando uleza in dhanna bi khairan bandoleze chirunji wa in dhanna bi sharran wa in dhanna sharran ati bandoleze chirunji mbira mune ndoza yijadoleze chirunji ati bandoleze obubi era nange mbira mune ndoza yembi chavaga mafalya dhunna bi masha rocho mudu aba kuloza anoleze chobna chaya gala nze chondo woleza Allah wo nange chendi joli nolecho linuhsin dhanni billahi subhanahu wa ta'ala nembula muno gwesi togwa musubi otukokola shiriki okusamira wano nyabugaga ihsan dhanni billahi subhanahu wa ta'ala nolweza Allah wuchi burunji wanga chuchatu agaza Allah subhanahu wa ta'ala kubene vyo nene vyenkana wa ihsan dhanni billah weteleze wamutuguna kutuka mudokoli oturuku shiriki leka shiriki leka bidai vaku mazambi wenejiza Allah subhanahu wa ta'ala jakuwiranga kusonywa Allah jalla wala atugamba مكسوات النوه وقلت استغفر قلت استغفر ربكم انه كان غفارا نوه يغاب انت بي ابانت بي نمب اتغامبا يغاب ابانت بي مين نجز الله مسوني الله نتوغا فسب بحمد ربك واستغفره انه كان توابا تني زعما تنو غام كما الله سبحانه وتعالى سبب كسونيوا لبيرا مسوني الله نتوغا نتوغا قل يا عبادي الذين اسرف على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا bagambe Muhammad abange baddu bange abedi bagedda mu byonono temugwa musube mukusasira kwa Allah mazima dala Allah asonywa amazambi gonna inna huwa mazima dala Allah asonywa amazambi gonna wakadhalika ya Allah natukola bakiza natugantu watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minun munanyiza Allah mwina bange mwabakiriza nocho linatuba kabla almauti twenenyenga tunafutuka mukasira kwa kula chi kakufa chibi nyo mtu kusinkana Allah subhanahu wa ta'ala ngo inenso bi zuta mwene njiriza chibi nyo kusinkana Allah ngo inenso bi zuta mwene njiriza ngata kalembiriza akakuzacha akakwade hatha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in alhamdulillahi wa sallam. Eno ye shukran dawa senta bannu dalamu dawa nebifa mu umma.